Yes, kuprojourn media gwe najo sinzira tukwebaza okubanga esaawa zino kumukutu kwoli era tugamba nti mwatu chokola okola kyamaanyi okujukizamu osobola okufuna amawulire ku website yaffe emanyiddwa nga projournmedia.com. Gendayo ojivisitinge ojja kuba osangayo amawulire mangi nnyo omuli aga entertainment, politics, omuli fashion. Amawulire mangi ojja kuba ogafuna nga tutasobola agamu kutuusaako wano. Yes, onaku olwaleero munzikirize ntumire ku bantu baffe abali mu nsi ez'enjawulo tubagala yonna gye musinziira Dubai, Qatar, Oman, Saudi Arabia tubagamba amuli bama nyinyo okubanti kumukutu kwe muli. Yes, ne story yona kulwa lero esawa zino State House bali Maziga ero mukulu jeno Yoweri Tibuhabura Museveni yabadde tasobola chebera okujjako okubaako engeri jayo za kumunye olw'ensonga nti yafiriddwako omukyalo omu azze amusavinga okumala ebbanga deni. Iyo mchalo ono nga manyiddwa nga Kivengere yafudde olunaku olw'eggulo era nga omukyalo ono yafiridde mu Nakasero Hospital. Omukyalo ono oyinza okuba tomumanyi naye ategeeza kinene nnyo mu bulamu bwa President Yoweri Tibuhabura Museveni olw'ensonga nti omukyalo ono yali press secretary okuva mu 1986 paka mu 2021 omukyalo ono nga savinga General Yoweri Tibuhabura Museveni era omukyalo ono amanyiddwa nga Lindah Nabusayi Wamboka yavuddeyo nabanga postinga na gamba nti General Yoweri Tibuhabura Museveni's longest serving press secretary Mrs. Hope Kivengere has passed on from Nakasero Hospital. She always checked in as the press on the press whenever she was back home. We have lost a great civil servant. Rest in peace, Hope Kivengere. So, mbere yo, omukulu, jeno Yoweri Tibuhabura Museveni, yadde tasobola chebera, na ye, olw'embeera nti, omukyalo ono yamusavinga ebbanga ddene nga press secretary we, omukulu, yavuddeyo nabanga ayoza kumunye na ye, n'akaaba mukawo, asobola otegeera nti, abantu ab'enjawulo abavudde mu bulamu bw'ensi eno, nga bayina engeri gye bagasaamu abantu, waliwo engeri gy'oba olina okuwuliramu. So naye okufiirwa ono omukyala kyamulumye nnyo era essaawa zino tannavaayo kuwa bubaka bwe naye nga ensonga eri bweti mu State House bagezaako okubanga bateekateeka engeri gye bagenda okubanga bamupresentingiramu obubaka bwagenda okubanga ayogerako ono omukyala olw'ensonga nti yali mpagi nnene nnyo mu by'obufuzi bwe ne mu mbeera y'okuba nti yali amusavinga nga press secretary. Yes, kuprojourn media ye update jemba denkuletede likinga commentinga era mwatu o subscribinge osobola kubanga tosubwa mawulire gagenda maso mugwanga lyatu Uganda.